Eno wiki ewedde. Eno wiki enyini gye tulimu. Mwenda bidde abasajja abataagala tuwa birabo bya Valentine. Nabagamba mukakkane. Eno wiki tonyiza mwana wa bendi. Don't annoy someone's son. Kati enja Valentine. Naye abamu muli mu lusirika saawa zino. Abamu muli mu kunyiiga. Abamu temwogera. Okitegeera. Olw'ensonga wasookereza omwana wa bendi wamutankuula. Nange nze ne bebi wange naffe tuli mu lusirika. Ate abasajja mulina omuzoogo. Buli we mulaba nga Valentine enaatera otuuka. Nga mutandika okwenyizanyiza. Nga mutandika oleeta obusongasonga obwedda obwaggwaawo. Kati buli musajja saawa zino yanyiize. Olw'okuba temulina ssente zigula birabo temwagala tugulira birabo. Buli omu yeenyiizizza. Awo otegeere omusajja omwavu. Otegeere omusajja atagaba. Otegeere omusajja omukopi. Muguno omwezi. Mpuutewo obuugi. Banange nkubo mulanga encha Valentine nga tugenda kubera wali ku live ku TikTok kupera big voice nga yono bwengamba banange mujje twatukirize edebozi lya Bakadaama abatugulugunyizibwa bebasibira mu biyumba abataina wa kusula abali obubi mujje tugatta amalobozi gaffe fenna awamu tukabira government government eriko tukyalumirwa muntu wa wansi government eriko olw'okuba tebagironda egamba bwambe bamufa mufe naye muveyo mwena mwena encha ku big voice wali ku page yo mwana muwala big voice nga ali wamu na mchala gomu manyinga mchala isa omuwati twagala kutukiriza bebazo lya Bakadaama abatasobola kuogera abebe tulugunyizibwa banaye mutwega teko mweiwa ku live encha Valentine ngena tunyumira katusinzidde wa mu mawanga je tuli je tukolera era banange temweli antama musharinge live musharinge video encha temusuba gola bana abakyala ndoza mmanyi kyekitegeeza tulina okuddayo ku mulimu nga tulabika bulungi ng'olususu olutereezezza wabula temukaabe nkya mugume nange siina kye nnaafunye naye nze oba mpadde oba tampadde siina gye ndaga siina gye ndaga kama mbaya nimbaya nja tuulawo Valentine lunaku olunga lugenda naye akusasulirawo osula mwezi gumu ebiri esatu ena emeka ng'okaabira Valentine mukole nsusu mmwe osobole ofuna abasajja abalala muddaawo mukaabe mbute bambadde kimuli ntankubidde essimu kudiruki mukwano teweekubagiza kola olususu ojja funa akikuwa nga teweegayiridde ate bano tebagaba babogo tebamanyi ebyo bya bimuli mukole ensusu abakyala ndoza mmanyi kyekitegeeza nyiriza olususu yambala bulungi weewe ekitiibwa toleekaanira mu meto toyogera ng'otambula toseka ng'oleekaana ojja kufuna omusajja ajja okuwa ekimuli nga teweegayiridde longoosa olususu yambala bulungi okitegeera basajja gye bali bakyala temukaaba kaakano nuscrubinga ngenda kunaaba male endwoteyote ngusiigeko oyiro zenna simule otulo oluvawo nga mumbuuza olususu lwonga lulungi okozesaaki siina sitwesinze sitwesi najeegobako nywa amazzi ebyabasajja biveeko legerawo okubeerawo ng'oli sitwesi n'abasajja abasajja ndagala nnamu eziggwayo bakyala mutereeze ensusu muneekwasaki bane mulekeyo olowooleza mu basajja bokka nti be mugenda ow'ebirabo mumweku bamaama bammwe surprise yo maama musurprisinge bataata bammwe musurprisinge bajjajja bammwe Valentine means to surprise your loved ones tolowooza nti olowooleza nina surprisinga girlfriend wange eka nga maama wo ali eri mu kyalo talina adde na lugoye talina adde gomesi don't only surprise your loved ones like your girlfriends bokka be mwebakako no sapukera ku macho okulire mamawo surprise mami happy Valentine's ngenda surprisinga mutesi wuuyo mutesi wuuyo nze nkya ngenda surprisinga mutesi gogenda surprisinga ani kati noleka tulaba abakyawe enjaga tulaba abatayagalibwa enjaga tulaba abatayagala enkyaliwe tugenda olaba abatalina mukwano enkyaliwe tugenda olaba abatalina baabaagala enkyaliwe tugenda olaba